Onakula lero, njagala tuogere ku nsonga ezo mkwano, ensonga zo mukisenge zitugenda kubanga tu discussinga ko. Era nga alina omukugu, saba kugu mu nsonga za lava manyi omukwano gwe gubezaawo ensi abantu bakimanyi. Tukolera mukwano by the way. Koja nimbye? Kya atulimbye naka. Oliota. Ndi bulungi mukwano. Obula mutambula. Bulungi nyusewo. Jiba liko jo kwasaganya. Kutumide. Nange nkutumide ko nyusewo. Okay. Yes. Sani sokusaga. Nange nsani sokulaba. Amanya. Amanya koja Bashir. Koja Bashir. Koja Bashir. Naf yes. Nobo genze wagwe taipinga koja Bashir. Koja kubango mfuna. Teba kuongera ko kintu chonaka. Ah, toyongera ko kirala. Koja Bashir mtula kuongera. Koja Bashir. Kibachiwende. Yonayonayono jia kubango mfuna. Kale, kakati koja. Nsanyu so kusanga. Nange nsanyu so kunja alirako. Njagala ula kuluwa leo tungereko kunsonga. Ezi kwa tagana omukwano. Nadala omukwano gwewala. Mikono jia fe. Sagala baita wakadamu. Na ye. Abana babede bwero eyo. Banji baina basaji babede bareka muno. Abana babede baina baboyfriend zi muno. Kwa chulida. Nchitegera. Abana tebaina. Titof. Aha. Nani yaga doko utani kukunyonyolamu. Tuyo nangela kupitunga bisatu. Sexually, ne mkwa ni love bitambula wamu. Love, ya bakadamu. No mtu wali mno yandiba date ya. Okay. Katusoke tutunulire kigambo mukwano. Yes. Kibaita mukwano okwagalana. Katonda yatonda omukwano. Nga kirungu ekyabagalana abatya? Ababiri. Tusobola bawekana okola mukwano. Era bw'okitandika oba olemadde mu bwongo ne mu mbeera zo zifuukyuka. Kakati omukwano olw'okuba nti gw'abaagalana abatya? Ababiri. Kati era omukwano Katonda yagutonda nga gw'abaagalana abaeri okumpi. Yes. Saba eri ewa? Ewala. Lwaki abeeri okumpi? Abaagalana buli lwe babeera nga tebaeri kumpi awalubaawo omulaba omulala. Buli kimu kyonna kisobola okuyingirawo okwawukana. Jjukira omukwano gune muba nga mwagalana babiri nga muli babiri muteekeddwa okubanga buli omu alabirira munne. Batya? Okulabirira munne okumanya kikyakola omwagalwa wo olina okumanya ne bwaba ali mu toyi. Yes, olina okumanya nti kati ali muki? Mutoyi avuddeyo kati agenze mu katale avuddeyo kati agenze wano ali ku mulimu era ne ku mulimu n'omukubirako n'omukyekinga gwa kakasadala ti ali ku mulimu. Ye love era bw'obanga omwoyo gwe tegwegomba kumanya mwagalawo kikyaliko era kikyali mukola oyo oba wasese tusedda mu mutima gwe oba tokyamwagala naye obanga omuntu omwagala ebyaddala obwongo bulina okubuuza buli kaseera ali kuki ali kuki ali kuki akola ki kitegeera ze video kole nyingi zibako bezo aha olingazi wa guba mukwano ya kakati zembade maika janja aha eji baita love era omuntu omwoyo gwe gutaye kubanja aha oba tomwagala kakati love ya abagala na abali ababiri abeli okumpi olw'ensonga nti omwagalwawo olina okumanya kyali mu kukola nti ebyo byonna byonna kasita obisuula notandika okulaga jjala notaddamu okumanya mwagala waali kyali mu kukola na biki yasoza atya manya waliwo agenda oyingirawo gwe ne webanga omuli close gwe gatakyamulabawo manya abamukwana emabbali olwo kakati ke kadde bafune obwongo buba bunoonya ani gwe amba close ani agenda okuntaasa ani agenda ani anfaako kati mbuza oŋŋambe nti oyina omuntu alina okubanga ali close physically omumwoyo kyandibadde kirungi physically ne mu mwoyo naye ate kati ensi yakyuka wendagaawo kakati abaagalana ababiri bwe muweeyawula bwe muti ogenze kola ogenze kunonya olw'ebizibu ebiteebereka ky'olina okusigaza mu mutima olina okusala okunoonya enjagala endala gy'olina okwagalamu omwagalwawo etali eri nga singa onaamwagala eri ng'akuli okumpi mugenda kukyankalana mwawukane olw'ensonga obwongo bugenda kuweereza akola kikati oyagala omukubira ng'ate gyali tasobola kukwata ssimu yo okitegeera alina byali mukukola obwongo buteekewo nti kati ali mukukola kino mukwenda era osisi kyali mukukola so nga ate abaagalana ekyo kyonjagala kikubeere mu mutima bw'owulira nga toli ready kushyalinga mwagalwawo yadde akatini bwe kati tomwawukanako naye kasita omanya nti kati emirimu ginkase embeera bw'eti enkase mu mwoyo gwe yadde tokyatudde kikkiriza okushyalinga omwagalwawo oga nti
nzikiriza chebana ndekera uche njoo kutwala olembera ye mirimu okay ate tuchimute kakonti chali mukola echo chesonywe abagala nababiri buliwe bawokana no sigala ngo chati janga omuntu akuli close love efa eh chandi bade chitia chandi bade nti omwagalwa obwe mwawokana eh chitwale nti kati okumuteteza yeye nyini gole seyo yes. Okumuteteza ngate tugenda kumumalira byetago bingi ekegera omumalake dembe tugenda muwako aha omuyimisa aha toto yino ebintu ngi tulino kyogenda mukolera ovanyoro muyimisa nyo ate gwogendo mtu maja okugenda okwenda aha so singo bali tumuteteza nyo yandi badacho omwagalwa wange taliwo sito wali ogoni chiriwo kati obwongo buno tebu switching chirukuleta chirungo cha kwegatta. Okay. Na yebo liwo tetezo omwagalwa gwataliwo gwo muruma singo muteka mumbera ate chirungo chokwegatta tochirina kati mufunze atani alino kutemesa. Awo nkufuna bunje. Kati abali ewala kubakubyeyo. Omwagalwa utomutete tomutambulira ko nnyo. Muwe mutemti nyumwagalwa wange nja kuogeranga na at least kusawa bili. So se atewe mwogera ebintu ebiri nnomu. So se byala. Se byala vute chikola. Kubanga echo chichilese n'obuzibu bunje. Nti abagala nabane babanga babadde babera wa bebera wala okay. Webaddamu okwesisinkana sexy yabwe teddamu kunyuma lwashi sex teddamu kunyuma anti katerusi babalo bibakola phone sex mbifu okakasa bibinyo phone sex ereto obulwadde obuyitirivu ennyo mulavu obulwadde bwereta tebusobola na kujanjabwa one menyiramu ekisookera ddala nti olwokubanga omwagalwa wo toli naye otandika okuteekawo obwongo bwo creatinga nti kati waliwo ono newankubadde gwoli naye ku phone sex kitegeera aha omulala mu memory kakati ono wadda lwe oli muddamu musisinkana tajja kwakusanyusa ng'ono bulijjo gw'oteekawo mu bwongo era ogina okulaba ng'ono ye waddala akubowa ate oli bulijjo gw'oweeteerawo omwongo okitegeera aha ekyokubiri bwegamba nti kwata kuliiso osobola okukwata ku mumwa okwekwate kuliiso obwongo bugengera direct yes. So ate webanzikiza noŋŋamba nze nkukwate ku muliiso nkinza okukwata mu nnyindo so gwe ate era tosobola kwekwata mabbali wonna newebanzikiza aha kakati webanga omuntu bakola phone sex omuntu yekwata wakola ki wayagala naye kitwala nti si yekwatawo oyo gwatadde mu bwongo yali mumukwatawo chokango waddala tajja sobola chikola ngono ugwatadde mbongo bwa chikola bye binagala mugamba katusoko kwatayo kubere aha kati ono neye kwata kumubere exactly nga bwayandi etaze bali kwateko ngo waddala aha ngo waddala tasola di kwata ko ngawe ono wa tegedde bulunji nyecho na chusa mkatu kwata kubalongo aha kati ravebele made achitegera ayibeganye byaddala era omuntu bwamanyira eyo phone sex yemu ye masturbation okay teko makwecho bwe tuko kweko atambe tundu ebyechama okubyenyonyogeza engalo zino zile mali za ddala ebitundu byechama abalongo no balemaza ne balemaza waluwao ekijanjaale kye kimu ekyo ekyo kati kiguba atenga gwe mutima gwo mukyala chikona ne chikonera ddala kakati aha kati ogeno tuko ko chifumbisa gono muliro gwa babiri nga ate gucha chijisa ngambi chiguba ekijanja lecho ekijanja enjala zino zirabe zengalo yes si skin ya mutaka ya waya a skin ya waya eri soft ebeka kona ko aha eri inangeri je kumu muliro ku kijanja lecho ne chijja mangu chokate runo olugalo lulu lala luli laugh luli kona enjala kati lu soka ne luwagala era wobota obotiro kulaba ku bbiemo no labango omusajja omukyala ali no mukyala chokate no musajja atadde yo olugalo oyaba yamanyira olugalo mufunze tasola kwerekera nti moto kebere tomatiki omwami akole byonna abali no werekezaako olugalo ate era ne wabalu werekezaako era tekivaayo bulungi saata atakimanyira kwekozesa lugalo kiviira ddala bulungi
nkufuna bulungi sate nge chintu echo techijanja bwachiba mentality chiba mu bwongo dala kasachi balo kugenda okuyingira mu mulimu ebintu Love ene liwaluwe bintu ebi ingira mubuongo nga tebisobola kuchuka nga kasabi kuingira masturbation embera za masturbation zikulemaza noba nga to aha toddamu omuntu amanyiddo okwemazisa teyeguya mwagalwa yenna kasanyiga noba tanyize walo time lwatuka nga yagala omuntu masturbation kitegeza kwewala kwesanyu kwewala vuyaweka kweyagala weka kitegeza nti omulala akwagala akuyamba konya nini wabatali ugomanyo kweyagala kasa feeling ejiyango mtako mujayo aha obange kijanja rocho no obate yeguya chengeza kokutegeza ti abate yeguya oba woli obate oliwo omunyiza kati ningaga twete ngata kitegeza yadde akasonga akabanyiziza tekandi gwani dekola chi kubanga mwawukana yes. Nyo lwo kubanga yamanyira masturbation yamanyira kuba mu love yo kubwomu tekimu wabuzibo omuntu yamanyira kwa masturbation okay omuntu yamanyira kukola masturbation asimu wangu wakubelekana ye mpulira oyino kubaya myo yakegere bulungi eh kakati omuntu ono yamanyira kukola masturbation aba yamanyira kubobo omu era solo kwewe sanyu nirigwa eh kati akubera no ne munne nga omanyi nti temusobola kubaba bantu babiri ne kubulako munno kyakole kitakusanyusa eruso wale sewa ne chikopocho atachi jewa chitade waliri kati ya manyira masturbation aba ya gale chitu chengabo ya chile sewa abachi sanga kakati tuwendo chageza kubanga tumazi bada abana abali yewe na abali yewala banji ba facing a problem yewe na nubu wa mubu na abantu ba abali yeno love weje yewe le standing yeti okubange soro beda wampaka echi sokela dala chena gambi chesagara kumenya wo toteka kupresha oba omwagalwa wagwa walike bweru tomuteka ko pressure dema mwagale ne yeso kumwagala okukumulowoza ko bulikasera mera ngo mwagale ebitegerekeke ebitegerekeke se byokutijja kubanda bwona anti love okutijja kwa love kulina ekiwerekerwako okwegatta okwegatta gwe mwenge mu love okwegatta kwe kwawula abantu abalala bonna kuno yironda yogu omu nabanga wanjawulo mu bantu bonna abenseno era kye kibagatta ne mubaira kitya kimu okwegatta ne muba mufunya okunyigagana ne mwegatta okwegatta mwenge ogwoza obwongo ogumalako obusungu bonna ekitegeera kakati omunne buli lwakusanyusa omwenge muba mulina ogunywa kwekwegatta ekitegeera omunyiziza sirikawo kwegatta Shigera kwegamba omulowozezzaako olwene hani nkwesunga jangu mpuliyamu eyidde kwegatta shigera aha kati oti joli wala omuntu togenda kimuwa kunyiga gweke nyino ja kunyiga kubago kati aliye wala kucheyo tena cha chikolera kachikoze aha malizo nyiza aha obusungu bwako tofunya kasoro kali nonyiga nonyigira dala No akati kankubulire ko kumbera zo muntu aludde okukwegatta abali ewala number 1 omuntu amanyiddo aludde okwegatta ngali abikola bwafuna ekimusanyusa sanyuka nnyo ate bwafuna ekimunyiza anyiga nnyo ate bwasala waba asazeewo omuntu kasaka bozi kaba nkambuzi bwafuna ekimusanyusa asanyuka nnyo for example bwafuna ekimunyiza anyiga nnyo ekyokubiri omuntu aludde okwegatta ebintu ebikwatagana n'okwegatta n'ebigenderako abyagala nnyo era aba romantic obudde bwonna katumulemu katono nnyo